TV Africa, oli ku program emanyikiddwa nga Perception, oli nange Grand Abbot da West Zulu. Tusinzidde wano mu Kizungu Makindye zone waggulu eno ku lusozi lwa Ddungu okusobola okuba nga tubatuusaako oba nga tubategeeza ebyo byennyini bye tuba tuvumbudde oba bye tuba tusanze nga byetaagisibwa okuba nga biteekebwa eri obwongo bw'abantu baffe abaddugavu, kubanga ebiseera bye tulimu bya tabu nnyo nti tulina mental pollution mungi nnyo, era nga we have to put a system in place egenda okuba nga okukomawo ku roots zaffe. We need to sankofa to come back to our roots, otherwise wekibanga si kyekyo tuba tugenda funa obuzibu. Era nga ensonga ze tulina omanya nagamba kusoma okutuufu, right education nkigamba nnyo, kubanga right education oba re-African education is the medium by which people are prepared for the creation of their own particular civilization and advancement and glory of their own race. Yenyingo ey'abantu abeetegefu oba yenyingo abantu abo abeetegefu gye basobola okukozesa okuddamu okwezimba obujja okutuuka ku ntikko, era ng'obuwanguzi obwo teri agenda kuba nga asobola kukola ki bubajjako. Naye obuzibu bwe tuyina nti there is a lot of propaganda avuddeyo n'abeera nga abuzaabuza abantu, and people have believed in things they don't know, because when you believe in things you don't understand then you suffer. Bukkiriza mu bintu by'otategeera obonaabona, kubanga wakayima ne wango siri ekkubo. If we are to believe the divine injunction, we must realize that the time is coming when every man and every race must return to its own vine and fig tree. Guluma ya guzza mwisobola olwemalirayo. So mu kaseera bwe tujja okukkiriza nti waliwo agenda okujja atuyambe, that white guy in the sky with that program of foolishness, mbw abayambe atuyambe mu bino kyovolaba you have been messed up. Buli kaseera Katonda tuyambe, Katonda tuyambe. The European God is not going to help you, kubanga is a fictitious character. Kati awo ne tujja tufuna obuzibu obumu nti free inquiry. Let me phrase this very well ontegeere bulungi. Tufunye obuzibu nti abantu tebalowooza mu ndowooza ennuŋŋamu eyeetaagisibwa kye tuyita free thinking, because free thinkers babuzeewo mu bungi nga bwe bandyetaagisiddwa mu society, because free thinkers are those who are willing to use their minds without prejudice and without fearing to overstand things that clash with their customs, privileges or beliefs. Abalowooza mu ndowooza etaliiko makomera, teriko mind cuffs, beba abantu abeetegefu okozesa obwongo bwabwe mu kulowooza nga tekuliiko kyekubiira, nga tekuliiko kutya kutegeera bintu newankubadde bikuutana n'ennono zaabwe ez'abakakibwako n'ebyo ebitibwa byabwe bye bayina nti bampita gundi, bampita president nyoni, bampita ki, those ones n'enzikiriza zaabwe, that propaganda, garbage of propaganda, nga tobiriiko okkiriza mu kye tuyita scholarship, obuyivu, okusoma n'okutegeera. Reality is reality, nova mu virtual reality, daydreaming, nova mu kye tuyita allegory, wakayima ne wangu, oba ogenda kubeera omulowoozi omutuufu era ojja kuba munyeenye. Endala nagamba omuntu omugezi oba omumanyi aba yeetaagisibwa nnyo mu society zaffe, kubanga afuuka essomero lyabo abanoonya okumanya. So now free thinker kasita avaayo n'akozesa obwongo bwe without prejudice
nga tatya okutegeera ebintu ebikurashinga ne customs ze privileges oba belief afuuka free thinker, because this state of mind is not common. Tekisangibwa wabula kyetaagisibwa. It is essential for right thinking. Where it is absent, discussion is apt to become worse than useless. If you are not a free thinker, there is absence of free thinking, kitegeeza ne bye tuteesaako ne bye twogerako biba tebigenda kufuna mulamwa. Kyovola batufunayo abantu abalina brain diary, ekiddukano ky'obwongo. They just argue okuwangula but not to learn. Ate mu psychology tugamba a person who is incapable of learning is called an idiot. So kati ba idiot yabo who are incapable of learning bali mu politics ze Uganda. They are seated, a swarm of flies there in a hall called the parliament. They are seated mu big offices consuming, in fact they are consuming a lot of our taxes, wasting resources n'obudde bw'abantu nga gye bali because ayogera to defend ekifo kye. Byobawulira opposition eteesa mugambe abasajja bayogera baatulwanira katubongereyo ekisanje kirala bye bateesa biri bimeke byali implemented. Kati ne tuba ne bali ate abali mu oba ye proposition de nalama mbwe nalem n'ekikala kya yellow represents jealous ebbuba. Kati nabo they just buli kimu bayisa buyisa because they are not free thinkers. When muvaamu ababa free thinkers, they become rebels. So free inquiry requires that we tolerate diversity of opinion and that we respect the right of individuals to express their beliefs, however unpopular they may be, without social or legal prohibition or fear of success. That is called the SHD, the Secular Humanist Declaration. Free inquiry, okumanya okutuufu kwetaagisa nti tukkirize mu nkyukakyuka zonna omuntu z'ateesa, tuzikkirize kasita ziba nga tulaba ntuufu, era tubeere nga tuwa ekitiibwa eddembe ly'abo bassekinnoomu okwogera kye beetaaga mu kikibo kye bawulira kye bakkiriza, newankubadde kye boogera tekimanyikiddwa nga nnyo, newankubadde n'abo aboogera tebamanyikiddwa nga nnyo, nga these honorables, not honorables, garbage, honorables, nga wano tewali mweyo embeera nga tetukkirizaamu social and legal prohibition. Mu mateeka tojja kwogera ekyo. You can't speak about this politician. Tojja kwogera ku kino about the president. You will not speak this about the chief justice. We will not speak about this about the army commander. No sense. Ebyo tebikola. You don't qualify to be a free thinker. Ashe? So, the free thinking inquiry yetaaga to tolerate diversity of opinions. Eno ye theory gye tulina okugenderako, kubanga here as I'm speaking, Uganda in theory lied to be a free country, that it is politically correct, yet is politically incorrect. Censarious times are such that many of the folks tremble to give vent to perfectly acceptable views for fear of condemnation. Mu theory bakulimba nti this is a free country, gwanga lya mirembe, all refugees come and flock in, nenga babalirako sente. Mbu it is politically correct, it is politically incorrect. Kati bwe libanga lyandibadde liri free nnyo ne politically,
abantu abasinga base ebigambo byabwe babimira kuba batya okuwa okussa ebigambo byabwe, to give them vent, webisiza ventilation, okubeera nga views zaabwe zikkirizibwa kubanga batya okunenyezebwa. Kyova owulira bwe bagamba nti there is democracy, ate ne bavaayo ne bagamba nti abo barebo empya batakkiriza bya party, kubanga temumukkiriza ye endowooza ye, kati ate mwe mwagala agenderere ku bya party okudongowaza abantu. It can't be a country of free thinkers. That is not in fact, it is demonstrating craziness, democracy, so-called democracy. Okay? It means freedom of speech somehow is thereby imperiled. Big questions go undebated, and great lies become accepted unequivocally as great truth. Now that's trouble. Kasitatusanga nga okwogera okujjayo ebirungi kubaako ne kunyigizibwawo. I remember 2014 kyantuukako, naye mwe temukubwangako n'amigo gya gavumenti eno beŋŋamba anyway. Nze mmanyi what I'm speaking about. Wali ofunyeko ebibaluwa ebiva eri nga signature eziriko z'abantu b'amaanyi banene nnyo, ne bakukima ne bakuteekako akakutiya ka bulaka ku mutwe, and then the next day you hear people boasting into there is freedom. Somehow it happens to work ku bantu abamu, those ones who are in control. Kubalala, it doesn't apply. We should question what is democracy in the first place. In a democratic country, let me put it right now. Nchimanyi President alimu kwogera ku bya security there. I'm not concerned. After all the culprits sibo nobalina oba. So I'm not ready to swallow the propaganda poison. Kubana gamba an empire founded by war has to maintain itself by war. Okitegeera eggwanga eryatandikibwawo entalo oba amatwala gatandikibwawo entalo oba ekibiina ekyatandikibwawo entalo kino okwekuumira mu bukulembeze nga kikozesa obukodyo bw'entalo, ne badeployinga amagye buli wamu, ne bakola ki, ne baggalazi n'enguudo, ne wabaamu abalamu bebawa services, kyokka nga batugamba nti mu democracy fena twenkana. Ne weebuuza gwe bakakuggalirawo nguudo mmeka oyitewo nga bwe babaggalirawo. Muggalireewo honorable gundi ayitawo, muggalireewo honorable thief minister gundi ayitawo. Those thief ministers ne babaggulira gwe baali bakuguliddewo. Is that democratically? Let's define democracy in the first place, Zulu. Kubanga in a democratic country, every new change by the government has to be debated by the MPs or voted by the citizens in order for that new change to be accepted or rejected. Do you understand? That's my point. Mugwanga erigambibwa erya demokrasiya, buli nkyukakyuka empya mu gavumenti erina okubibwako ebirowoozo kwabo ababaka abalondebwa abantu obakiikirira, oba ne kisindikibwa eri abantu abo basobole okukuba akalulu abatuuze naddala okukkiriza enkyukakyuka eyo empya ebeewo oba egobebwe. Now let's define democracy. Osobole okutegeera, because the program is false democracy. Osobole okutegeera what is democracy. Zulu nagamba ne definingira nganzi. I have the right, sina kulinda website kunyinyonyola obo buzungu obo bwakabira wano ku planet. They can't define reality for me. I have the books ezinzikiriza okwennyonnyola oba okwedefiningira. So what is democracy? Democracy is a system of government
by the whole population, all the eligible members of a state, typically through elected representatives. Now, that is the definition. Eya democracy, ena definition nganya zengendo kuwa. Esose gambia a system of government by the whole population. System ya government ey'abantu bonna mu ggwanga eryo oba bammemba abo mu mateeka abamanyikiddwa eggwanga era ne balondebwa mu nkola ennuŋŋamu okubeera ng'abo abagenda okweyimirira abatasobola kujja mu kifo ekyo mwe muteesebwa ebitwala eggwanga mu maaso oba mu bitongole ebitwala eggwanga mu maaso. Tulina wano naw Uganda ekyekigwa ngenda kunnyonnyola. Tulina wano be bayita ba minisita nga teyayita na mu kalulu kulondebwa. Abamu babakuba akalulu nga mukwano gwange sijja mwogera linnya lye ajja kunyiiga. Naye I'm not here to please you. Saze wano basanyusa. I'm here to re-educate you, kubasomesa. Yasiba gwe yeesimbyewo naye ne bamukuba akalulu kubanga abantu bamukubya akalulu, then ekyennaku omukulembeze obalaga nti mu abantu temulina maanyi ngenda namuwa obwa minisita. Banji be bakuba bano babetikamya. People rejected them. Banachiwala Kiyinji, Kahindo Tafire Kamugambe mukwano gwange, all of those ones. But abantu baba rejecting ze kubanga tebabalaba mu values za kuba representing. Now in this false democracy ne babaleta ne baba bakakako ate ne baba wane ebifo eby'amaanyi. That is not a democracy at all. Second definition, a state governed in such a way in what they call multi-party democracy. In multi-party democracy, balonda eno mu kibiina eno n'ekirala ne babawa offices ezibajjaamu. Oba toli NRM oba nga toli sell out mu bibiina ebirala, you don't become a minister. Chief Justice tajja kuveri. Ye who votes the Chief Justice if it is a democracy anyway. Mwamukubirako waakalulu kuba buli change yonna empya abantu mwe mulina ogireeta. Then ekyokusatu egamba control of an organization or group by the majority of its members. Control of an organization or group by majority of its members. Abali mu control enene okuva mu department enene bava mu majority y'abantu abasinga wano mu Uganda. Majority evawa the CDFs abali ba IGP ba Chief Justice do they come from the majority y'abantu esinga? I'm not teaching tribalism, but I'm defining democracy. Okitegere nti Uganda fails all of these. Definition endala egamba a democracy is the practice or principle of social equality. Social equality, kyenkugambye. Socially, you are not equal to them. Mwabaana bamwe mulina ababawerekera ababagulira wenzigi abemu abaana bamwe amafuta banywa ku ga gavumenti. Lwaki baba kyokka namwe muli bakozi ba gavumenti, katugamba oli musomesa oli mukozi wa gavumenti onywa ku mafuta gawa aga gavumenti, because there is no social equality basosa political orders. And then this is rubbing testicles against the minds of people. This is fooling the world. It fails democracy. So next time ovayo ngoyogera ku ebyo ebigambo tolina you don't know what you are speaking about. When did the Ugandans vote or decide to change their money? Mwali mulonze ya kalulu nti tukyusa sente tuve ku nkadde tugenda kumpya. Mwali mukakubyeko bali baze ne babeebuuzaako lwaki baleeta empya ne bajjawo enkadde, lwaki baleeta ebinusu bino ne baleeta bino. You have not done that because in a democratic country
all new changes ezibeera mu government zikubibwako ebirowoozo ne zirondebwa oba ba citizen abatuuze ne babagamba nti kati kino kyekigira mulonde yes or no. Tekibangawo. Mwalonda ddi nti kati awo ku kasente kafa ke Uganda batekeko kali akayanja kalutoto. I can't access kali ku mitwalo kali ku 15 kebiri. Akakayanja kamiza abantu ngove bunyalugulu awo. Kaguddemu emotoka nyingi nnyo zikoze eki kali ate ne ba engineer kona ne baliteeka awewa bikati emotoka eweta bubi negwe se deep lake mujimanye ennyanja lutoto emize n'abantu bana Uganda they put it on your money nti kyabugagga it has swallowed many people. Oh, that is not democracy at all. Ekitegeera. So you never decided on what we call the numismatics ezibeera ku nsimbi zammwe nti mutukolera akebiri nga kala bweti oba bweti. You never decided. Where did they get the idea? Kubanga sente zempya ezo ze bagamba ezempya bazikuba n'enkadde weziri bati nga bagala oyingira mu bululu era olaba abali mu control mu kibiina ekiri mu control kati bagabanga sente nga temulimu nkadde bagaba zino empya printed by the central government nga mutebire yebuziza kwani. That is dictatorship of the highest order. Obato na kitegeera. So bizibu bya amaanyi era abawuliriza speech ya president you listen to him sibagaana kuba nange muwuliriza buli kyayogera then I censor. I don't swallow everything. I censor nendaba ekifitinga. Nendaba ekifitinga. Ate namwe abavuddeyo kutandika okutta abakyala baffe nga mubawamba. It is not good. Don't eliminate Mother Goddess. African women mubaleke kubanga abamu bayina according to nze engeri gyengiramu logic nga wenkirabamu ndoza bana bagala to make the government eri mu system okuwulira pain n'okujongera ogiteeka mu bukyayi bwe yeekolera edda wabula okwongera obuteeka mu bwongo bw'abantu nti abakyala be babadde balonda nnyo gavumenti eno erimu kati batandise okutta abakyala batandika okugamba banaye omusajja tubadde tubulonda kati security y'abakyala eriwa discrediting that one but it doesn't need to take human life tekyetaaga kutwala bulamu bw'abantu. So we should wake up. Is it our money? Sente zaffe ezo kwe bakyusa ze tutasobola na kudecidinga nga abantu zina kwapiyalinga zitya mu print n'okulonda nti zino zirepresentinga kino. It can't be Ugandan money. Tunoteekako ebintu bya tourism. I told you leave alone I told you say attacking a national emblem oba bendera ya Uganda, but you can't put a weak bird nga crested crane wona gamba is very very nafu nnyo. Tesobola na kulongoosa webeera erinda abalala we basoose olongoosa neryokejja egira tesobola kutambula ng'emu bunamunigina kubanga it is a weak one zitambulira mu group fear for extermination. So very weak and it's a criminal bird. Owulireyo nti kigenze kye eridde ebinyebwa by'abantu it is feeding on those seeds ezandibadde eza agriculture. You don't put such a thing. We would have gone to areas netumanya nti eno tulinayo tourist attraction bweti n'abantu beno baganda baffe bayina kino kyekiba representinga netukireeta sente ziteekeko kuteekako oluwombo baziteekeko eshabu bateekeko amaleewa gali wano mu nsi yonna. In fact gali gagezezaako gatwala Japan gakule but ne gatuuka ne gafa.
gali wana amalewa tekakaago. It is no anywhere on the planet tugambe ekyo kiri presenting ekyo mwe kyemutayina. I challenge you jangu ombulira amalewa mu luzungu ne botanical name yago gwe oba omanyi dichotomasiki obanga omanyi botane. Come and tell me. I challenge you nja kulinda musimu eyo kuba nako lwalero tubayo n'obudde butini. So there is no organization in social equality. Zinoka zi representing eno, zinoka zi representing kino, zinoka zi representing kiri. You just put on colors ziri yao. And to make matters worse, nomukwata sente singo bunene eyemitwalo 5 nemugiteeka mu kala eraga ng'eyeddungu. Instead of putting green alaga we have vegetation here. We are rich in vegetation part of Africa. Ne bateekako kikala kyeddungu. Ne tusanyuka bampadde empya. You can't even decide kukibeera ku sente zo. You don't vote for it. Then novaayo n'otandika okutuleetera cognitive dissonance. Obwongo bwo bulina accident n'amazima. N'otandika okugira democracy. Yeah, that is democracy. According to it must be demonstrating craziness, democracy. So now if that is democracy, I have no problem with you. Sina buzibu nawe. Demonstrate your craziness. But we want you to get your brains together. You put them right side up because it's upside down. So make them right side up. Sankofa. Chenagambia, in the eyes of the empire builders, we have an empire called the NRM now building its empire. Yagala nadaka vemuyo ngabola chama cha mapinduzi mu Tanzania. Abakulembeze bave mu kibiina kimu nti ono avaamu abeera lenient koli master we yamuleeta ne waba yakola ebirala asobola mu protectinga. So in their building, in these builders, men are not men, women are not women. When now you become instruments, they use you. Instruments, mwebaja revenue, tax and control. Let me phrase this. The government, which was designed for the people, has got into the hands of the bosses and their employers, the special interests. An invisible empire has been set up above the forms of democracy. Now that is the description of democracy one way and day. It is government nga ya designing gwa abantu erina omukono gwayo kuba bosses abaji designinga era abo ababawa emirimu n'ebigendererwa byabo ba boss ababawa emirimu bani abalete this gorilla wars mu Uganda. They were supported by the CIA, Mossad, balimu MI6 ababa Scotland Yard. Kyovola babuli mulimu ogujja we batandise entalo nga batwalayo majje gaffe nga batwalayo baana baffe. That is okutwala abantu mu, that is population control. Ntwe bakutwala katugambe mu Iraq oba Somalia oba wa enambe yagenze yabana Uganda we baba bitano tebajja komawo bitano bajja komawo nga namba tewera then abalala nga balina defects, permanent injuries and disabilities ku mibiri gyabwe. Wakutukuddwako okugulu eriiso teririimu kati waba musajja abakazi bajja mwesamba ani awasiba oyo kazolite talina kugulu talina na liiso ne waba mukazi. Kati what happens eyandibadde nga asigadde wano mu biseera byo byamaze outside Uganda emyaka ng'ebiri emeka yandituzaliddemu abaana babiri okomyawo to avoid racial extermination. Naye bamutwala eri bamudeforminga ne bamukomyawo nga omuntu agenda omufunamu. You know, we bakomawo wano bayika nnyo mu bamalaya prostitutes kuba abantu babulijjo batya bagamba musajja akava ku wozone omukyala akava ku wozone tawasibwa ta. So they go in prostitutes. Bagenda mu ba prostitutes ne bakola kye tuyita cheap abortion
condom use ne batazaala. Population control, the white devils bo baba bafunamu because they want to exterminate the useless eaters bo bakuyita. Then eno ne tusinika amanyo abaana baffe bakomyewo balese sente, which money zebalese nga bazireeta wano bagenda kugula biwiigi, eye pencil, too much cancer, bagulire bakazi waabwe engoye zitakolebwa ne wano mu Africa. That is nigger mentality. You put your minds right side up. Ashe. So kyenagamba basically oyo amulese omukulembeze abeerawo nga atambulira ku buyambi. Obuyambi it is called philanthropy. So omukulembeze atambulira ku buyambi okuva eri ku mulabe waffe watabu nnyo, kubanga aba agenda kubanga akola ebyo omuyambi byamugamba akole. Mubagambe kino, mubagambe kiri, mubagire kino, teekawo kino. So aba agenda kutubbiza. Omuntu omukulu oba akulembera ng'alina obwongo obutali butuufu bwa nnono zaffe, ng'obwongo bw'alina bwa kasooto, bwa kalimbwe, abanga eryato eriri ku nnyanja eddene erijjudde abantu nga teririna mafuta, kubanga we libbira liba ligenda kubbira n'abantu bangi, drowning with a lot of people. Kitegeera omusomesa omulungi yasomesa abayizi be ekintu kye balina okukola, oluvannyuma ne yeteekawo ng'olutindo abayizi be ne batambulirako. Bwe bamala otambula olutindo olwo n'ayejjawo ng'olutindo, baleme kudda mabega to graduate in foolishness but they graduate in excellence. Baleme kudda mabega naye kati b'osomesa tusanze nti mwagala musomese muleme kuteekawo ate lutindo bayizi batambulireko. Tekiriyo ekyo. Muteekewo olutindo batambulireko, muveewo be muyigiriza nabo bajje bakole kyekimu, nabo bateekewo olutindo n'abalala batambule. Bulijjo kyenkugamba intellectual cross pollination. Otherwise, if we don't do that, problem. Nkitegeera. Nemutuleetera Uganda Cob era baddange notunira coat of arms nemuteekako Uganda Cob jolinga you call it a Uganda Cob jolinga ebeera mu Uganda mokka. You can't fool people all the time. Uganda Cob teekawo futures ez'amaanyi ezimanyikiddwa. Coffee and cotton twins n'ebirala ebyo. So I don't agree, because basically these economic vampires in higher seats mu government and the secret arm that tickles the government, that fingers the government, they are trained to do. What they are trying to do is to build an empire of mind control. Now this empire of mind control, what do? They create situations where as many resources as possible flow into their hands and their corporations and their government officials. And in fact, they have been successful in doing this, because you have accepted to remain foolish. Simple answer. Sina answer ndala jenkuwa. That is my simple answer. Simple answer. If freedom or if liberty, freedom, it is to free your mind, your dome, your kingdom is in here.
If liberty means anything at all, it means the right to tell people what they do not want to hear. Nakigamba emirembe we giba gina kye kitegeeza lyolukusa okugamba abantu kye bataagala kuwulira naddala abali mu control nammwe mu abali eyo abatiitiza baganya okusomesa abalala. Because propaganda is the executive arm of the invisible government. Propaganda. You are being fooled. So, if truth has a chance in a different country, if truth has a chance, it is in a different country, not Uganda. Amazima. Masters of propaganda, from the inventors of the propaganda, abakola public relations ba expert n'abalala, they also agree that a lie can be turned into truth by constant repetition. Amazima oba obulimba busobola okufuukibwa amazima kasita obulimba obwo buddingana ennyo. Era ojjukira ne Nazi propagandist ayitibwa Paulo Joseph Goebbels ewamu ne Edward Louis James Banias ebagamba kasita obulimba obuddingana ebbanga erisinga abantu batuuka ne babukkiriza. So ne baddamu ne bagamba mu kitabo kyabwe kati tulaba abantu nga waliwo omukazi bamuyita Nikki Haley, omukazi ye representative wa United States of America, States of America maybe mu UN, ne Hillary Clinton bakiteekawo ne bagamba the more pure the lie, the more complete the success in turning it into the truth. Nti obulimba buno gy'okono obufuula pure, nti bwe kifuukira ddala okubeera complete mu kutuuka ku mulamwa ogw'okubufuula amazima. The more pure the lie, the more complete the success in turning it into the truth. So nagamba ne baddamu ne bongerako ne bagamba nti lies partly based in fact or have truth open themselves to factual challenge. Obulimba obw'ekitundu ewamu nga babubeesinze ku mazima oba ku kitundu ky'amazima, nti obwo obulimba buba bugenda kweggulirawo okubuwakanya, ng'obubuwakanya bwe bw'amazima buli kwe beekutuddeko ku mazima gali kwe bejjeeko ekitundu. Kati it shouldn't be based on any half truth or fact. So lies nga we nagamba nti European history gwe musoma, it is fiction agreed upon. Obulimba obujweteko obukkiriziddwako bali, then nawe nojja n'obukkiriza. So ba propagandists bonna bagamba the best lie. Remember program tugise false democracy and propaganda. Egambye for a propagandist the best lie is a lie unfettered by even a distant relationship to truth. Nti bo ba propagandist okulimba oba obujweteko oba obulimba obusingira ddala bwe obulimba obutasemberedde ddala na ku mazima gennyini ne batondawo ekintu ekitaliiwo. Era naddamu nagamba ngambye ndi ku Nikki Haley ne Hillary Clinton engeri bwe bakiteekawo ne bagamba nti such a lie can be turned into such self-evident truth that no evidence is necessary. Statement eyo oba ogitegedde bulungi. Bagambye the more pure the lie, the more complete the success in turning it into the truth. Lies partly based in fact or have truth open themselves to factual challenges. For a propagandist, the best lie is a lie unfettered by even a distant relationship to truth. Such a lie can be turned into
such self-evident truth that no evidence is necessary. Kasita okwata obulimba obwo agambye obulimba gye bukoma okuba pure ng'obujwetese nga otaddewo ekitaaliwo allegory fiction tije butera okubeera complete ne bufuuka amazima like the biblical stories in the manual of human control, so called the Bible. Nti amazima obulimba obwo gye buba pure bufuuka nga amazima. Nti ate obulimba buno kasitogezako bukwasaganya n'amazima ewamu oba oleese obuzibu kubanga amazima go gaba gagenda buchallenginga nedda tekyaliwo ekitigundi yakola bwati nti kati omujwetesi omulungi okulimba kwe okulungi kwekwo okutasemberedde era nga kuli bwala nnyo n'enkwatagana n'amazima ag'ekyo ekintu ekyaliwo mbeera okulimba ng'okwo kusobola okukyusibwa ne kufuuka nga obujulizi obulabibwako ng'era teweetaaga bujulizi bulala kuyimirira bulimba obwo. Era awo ne bagamba there you don't need any stinking evidence. Okay? So, now, if you are such a kind of person, tusigazayo eddakiika ntini kuba nina osomesa wano ku mpewo ate nina ne gye ngenda osomesa we mabega batulinze awo nti kasita onaabeera nga buli kaseera buli kye bagamba ndi you swallow all the poison and the propaganda, you are on your way to hell. Kubanga unconscious people, abantu aba batategeera bulungi ensonga z'ekkeneenya, abantu abali indoctrinated, abantu abafeedingiddwa with only partisan information and opinion that confirm their own bias, are people made morbidly obese in the mind and spirit by the junk food of propaganda, is less inclined to put up a fight or ask questions and be skeptical. That kind of orthodoxy can kill a democracy or worse. Oh, statement jetage okulinga zulu jikulingemu. Abantu abali unconscious, abalema mu ndowooza, balema mu ndowooza nga bateekeddwamu embeera y'okubakkirizisa balowooze mu mbeera eri enkakeko nga bantu bano bakusiddwa bwino akwata ku sayidi emu yokka naddala ku birowoozo byabwe n'ensalawo evaayo okukakaatiriza ebbuba lyabwe. Abantu abo nga bafuuliddwa bamasavusavu mu bwongo, they are obesity, tebenkana mubiri, balina kye tuyita acromegaly, obwongo bwabwe tebukula in relation with the medulla cortex. Luno olugalo lunene, luno lumpi, kino ekigere kiri nga muli awo, you are obese in mind, nga ate ne mu mwoyo muli obese, nga babadiisizza emmere y'akazambye ya propaganda. Bantu bwe batyo tebasobola kuteekawo lutalo lwa kubuuza na lwa bwongo na kwekengera. Abantu bwe batyo baba baliwo kutta nkulaakulana na ntegeera y'abalala, kubanga bo balowooza kye baliko nti kye kituufu, newankubadde waliwo okulabula okubategeeza tebasobola kukkiriza. Kitegeere? That's trouble. So,
As we proceed, nsigazaayo eddakiika mbale ate nga tujja kwetaagayo ndowooza essimu kubanga nina lecture gye ŋŋendamu awo emabbali ne waka gwe nina okukola omulala sijja kusobola kumalirayo bingi. Mbadde njagala kusomesaako ku Muswalata nga njagala kutwalako ku Battle of Munkaria. Olaba abasajja African men of valor engeri gye baabalangamu n'amagezi ge baakozesa by that time to crush the indoctrination eno eyajja with the programs of foolishness nga bazze ne mind cuffs. How these blacks we basobola to fight back in a Sankofa system okudda emabega. But otherwise okimanyi ku Lwokusatu tuba na ssaawa emu ne muddamu mu visio twabawa olukusa abazannyi b'ebina Uganda musobole okujja wano firimu zammwe kasita ziba nga ziri ku mulamwa zisobole okuba nga ziteekebwa ku TV Africa ezisomesa. Ate mu abawandiisi ba firimu mwanditweyunye na nnyo kubanga mwe temulina na byafaayo bye mumanyi ku baddugavu biri awo. Bifirimu bye muwandiika biri based on the religion stupidity. Kati mujje mufune wano great stories ezisobola okuba nga zisomesa. Njafunayo ndowooza essimu mbale ku 0414 698420 nsobole okuba nga ŋŋenda ate okwasaganya ebirala. Tulabe wano essimu eno tukwasaganya ebirala, otherwise obudde bwaffe bulinga obuggwayo naye nga studio line weri awo eri open. Tulabe 0414698420 kwe tujja okusobola okuba nga tuyita for a simple cause. Katini ate tetulandaga nnyo kubanga obudde bulabika butulese kuba mpulira mbadde njagala kusomesa gye bayita the African Traditional Constitution yali etambulira ku ki era eyo olunaku olw'enkya tusobola okuba nga tujja kugikwatako tugisome tulabe yali etambula etya n'amateeka gaayo oba mwali musobola okuba nga mugagondera. Eyitibwa African Traditional Constitution. Otherwise okay, ekyo tetujja kikwatako. Mbadde na bingi nnyo bye nina okutegekera olwaleero naye ndaba essaawa zaffe zirabika ziringa eziweddeyo ate ne studio line ndaba teyagala gendako naye nga okay. Hello? Yes, oli ku TV Africa ani ono? Esebo tukuwulira oli live ku TV Africa. Esebo Mutebye Nansana. Nkuwulira Sebo. Esebo Mutebi webale kubeerako. Esebo Mutebi Nansana bonna basomese. Olaba n'abameka TV program eno. Obeerako n'abameka ku program eno. Okay. Aya, oyabadde Mutebi Nansana. Ngambye essimu njafunayo ntini. Nenga studio line eri open 0414698420. Ate bw'osangako nga kuliko endala eyitako naawe n'oteekako muba mugenda kuba muzijjaami nga njawunzika nga mba njijjako buki bujja obutatuleetera distortion mu soundi yaffe oba newalala.
aba message zammwe tusijja zisoma. Sinatandika kuddamu kusoma message zammwe. Yes, TV Africa. Yalo. Kale sebo ani ono? Kale sebo we bali kubira ku program ani ono? Sebo. Olabidde wa okubidde essimu? Machindi. Be Machindi tubaagala nnyo. Oli kumpi n'essomero lino ettuufu lyennyini. Kayimba muganda wange program si ya kayimba. Lindako program y'ennyimba ku Saturday ne Sunday. Kale se. Siba bulungi. Okay, tusigazaayo only a few minutes tubeere nga tugenda. Oba naafunayo essimu emu oba bbiri. Anyway, katubeere nga tugenda tuwunzika kubanga nina ebirala ebyokwasaganya ebitulinze. Naye tujja kukomawo olunaku olw'enkya era nja kuba nkusomesa nga nkutegeeza nga nkuyigiriza ebirala bye weetaaga okumanya naddala ebyensusso. Asembyeyo TV Africa. Hello? Asembyeyo? Bakuyita Kato sebo. Sebo. Okay. Ngenda kuddamu. N'abazungu. Okay. Kati. Tulina embeera mu genetics ekyusa okuleeta kye tuyita mutation, okukyuka mu genetic codes. DNA strand nga bw'eba etambula eba ne ze tuyita codons ne anticodons. Katujjeko essimu eno munaatusonyiwa nsooke nnyonnyole kasayansi kana kati essimu tugigaddewo, essimu ngigaddewo kuba nina obudde butini nti DNA strand luba luwuzi bwe ruti nga lugenda lwezinze lubaako ne bases oba acids ezibaako ezikodinga n'endala ne zireeta kye tuyita codons ne anticodons. Kati mubaamu ze tuyita nonsense codes kubanga DNA erina okukodinga. Kati nonsense codes nga bw'owulira UUU eba nonsense code bwetuuka tewabaawo replication eya DNA genetic material eba tegenzeewo. Abo abamu mwe bafunira oluusi ensimbu, abamu bagirira ki bwebanga yeddiŋŋana nnyo. Kati nti mu kukyuka kwa DNA eno codes z'omuntu eza DNA okuleetanga UCC, UAG, that is valine, that is zina acids nyingi nnyo nti wabaawo ebintu ebigireetera okukyuka. Ekisooka mutation n'ekyuka olwa byolya n'ebyembeera y'obudde ne area gy'olimu temperatures ezigenda ennyo ezisukkirira wala degeneratinga enzymes ezandizze wano mu binding space okukola kye tuyita key and lock hypothesis nti binding space esobola okukola ki okukyuka ne watabaawo enzyme activity. Kati mutations ezo ziba zigenda kubaamu. Then ne tuba ne kye tuyita deletion okusangulamu codes ezimu mu mubiri gwo. Kyova olaba n'osanga oli nga wanyonyogeze nnyo ono nga tazirina nnyo ono nga eziba deleted. Then ne mubaamu kye tuyita insertion, mulimu enyigiddwamu eri extra bebo bosanga ayina engalo mukaaga ayina wano obutu obulala obweyongedde. Now that is insertion. Kati zino zonna zijja ne zireeta syndromes. Nosanga oli ayina Darwin's syndromes, those are called slit eyes.
nosanga olinga ina Pockin's syndrome akankana bwe bazaala nga bagira bakankana genetic material oba bases ze teziba steady zibamu nonsense codes nyingi nnyo kati aba bayina mutation nga mulimu ekyajjibwamu eyo ereeta okuformulatinga kyetuyita melanin era ebaddewo mostly mu pineal gland mu bwongo eno kubanga bwe tulaba nti melanin ye kala gye tulina ye determining skin color kati melanin okumufuna olina okuba neyitibwa melatonin ali secreted by melatonin ali saturated ne enzyme gye bayita tyrosinase 7 enzyme tyrosinase 7 enzyme ebeera stimulated ne pineal gland okuvawa eno mu bwongo kati kitegeeza there was a deletion oba there is a mutation enkyuka mu kyandibadde ekireeta kala ne kibeera nga tekikyaleeta kala so that condition is called albinism kwe kufuna namagoya so abazungu bo beeyita nti they are positive albinos nti fano wana abaffe nti they are negative albinos which is not true bo beba negative kubanga bano abaffe bazaalibwa ne baganda baabwe ate abalina langi so naye bo what happened nti we bashifting okwambuka mu mambuka in the northern hemisphere mu biseera bye twita ebya great human exodus that is at 1.5 million years back tuli mu myaka kakadde kamu n'emitwalo 5 we batuuka mu mambuka eyo ice age period nebakwatirayo the ice age zaali 7 the Hachiloni period, the Aryan period, zimala emyaka emitwalo 2 kati emibiri gyabwe giba tegikyasobola kuproducinga ki melanin kubanga unakuwa auto protection from the violent rays of the sun nakuwa ecosmic connection to nature kati mu northern hemisphere omusana ngateguliyo nnyo emibiri gyabwe negitandika mutating okukyusa tejetaaga kuzaala ki melanin chovola ba the original people mu Europe the planet yonna aliko bantu baddugavu kati ice age yatandika okuleeta that mutation okujjamu abo abazungu betuyita Neanderthals oba bebayita the Cro-Magnon. So after that mutation eyabwe it became hereditary, genetically hereditary, esikirwa omwana omuzukulu n'omulala naye kati omuddugavu wa wano ng'azaliddwa nga namagoya omwana we tagisikira ate mwattu osanga yegasse ne namagoya oba yegasse n'omuddugavu n'osanga nga bazadde omwana omuddugavu kuba ye it was a mutation muye kati kubanga bali bwoba oyina mutation oba oyina kye tuyita recessive genes kati wano omuddugavu n'abanga ayina dominant genes banange eddakika nzimazeewo so kati there is a very very big difference kyovola babana abaffe tebalina nviri mpanvu nnyo ng'ezaabali bano enviri ziri nga bwe zityo kubanga bali the crino enviri zalina okula zijje zibikke wano ku nsingo to regulate temperatures ne baba n'ennyindo empanvu okusobola okoping up n'omuziro okusiza mu muzira nga bwe nagamba oli nagamba genda mu deep freezer noonyezaamu ekintu tosobola kumala mu ddakiika 2 owulira tossa bulungi so kwe kubeera na ezo ennyindo ki empanvu kati ffe era ne baba ne sharp nose ffe tulina kye tuyita flat nose bwe bagamba nti tulina flat nose lwaki nti kubanga ekyenyi kyaffe wano kiri flat wali straight osobola okulaba eno neeno kati bo eri straight nose eri sharp kubanga tewali flat okwewala omuzira we gujja ne gukubako tegusigalako nga gutipinzeewo gega amaaso ge balina agagudde munda n'amatu amawanvu olwakali akaseera k'omuzira akabamu empewo eri efuuwa oluwa now the ears would grow sensitive tebalinga abawano bennyini though nti bava muffe
because we are superior. Kubanga olaba etteeka lya natural selection tulina ne kye tuyita variation ne natural selection ebintu webityo too complex okubikunyonyola kati abamu bajja kubula utandika okwogera ku science oyo nti bw'oddamu era n'ogezaako tunula nti abawano tebafaanana ne bali okujjako ate nabo abazungu balina ba albino kyokka nga abazungu naye nga balina ba albino. Kankuwa example mu abalabi b'emipiira nga ba Scholes c'est perfect albino bwe batyo kyokka ate eri they take them as royal people abantu abalangira ab'amaanyi ennyo. So sibolangako Namagoya waffe owa wano naye mu bitabo byedda bagamba nti talina ntaana kubanga they buried them at night. Let's not the curse come and befall unto the family kubanga twali tukimanyi the white has always been a devil. Chovola boko kubola kubeerawo kubo because the other ones are the devil. That is a very complex issue. Ojja kunnyonnyola ennyo yeetaaga nzize wano nga nsomesa humanity ku lunaku ng'olwokuna oba Mande oba olwokubiri nti mba n'essaawa 2 namba naye wano tuba n'obudde butini. So nja kusaba tukomaawo tujja kutandikiraawo olunaku olw'enkya webale kubeera ku TV Africa, the right to know. Ashe.